Put it out, even a stomach, go, it's okay. Okay, children stand very well. Extend this side, Papa. So DJ, we shall be giving you everything. So we are going to present everything in the right time, and we are going to eat, you know, so Karen? Yes. Mommy brought for you food. Yes? Yes. You're going to give me?
yao. Tiene poco lugar. Asmi, puta, papando. Kaseera kano njagala mpite omugenyi omukulu mwami nyombi oyo gwe mulaba atuyambye nnyo wa nga twatandika naye alina amasomero gawerako era nga bwajja okugababuulira bino mu kunoonyereza ab'amasomero tukole tutya kawempe yaŋŋamba oyagala kuyamba ki n'ambuulira buli kimu ekikwatagana n'amasomero n'ebiyingiza mu bwongo era tatulekeredde sebo mwami nyombi kusabo jye oyogereke eri abantu Uncle Amos the driver It would have been better, yes, like that. Carrying a touch on your certificate also. From your smile. Yes. Smile for us. Yes, smile. Oh, but now, it's done with Vale,
kubanga otwegase ko kubira dala sawa biri we twatandikide mpaka kati mu program ya fenonezi ko kulima kubade mu njinyo twatandikide wali kukwagala kwe day onboarding primary school esangiwa iseta mu mukono gwevudde yo ne nkuleta wano ku golden kindergarten and junior school esangiwa e Kawempe tulaga bana balaga waka masomero biki begasomesa abaani abasinga ku bannaabwe byonna tubikuleetera mu programu yaffe ey'abato era leero wenki bwenkoze ntiyi wano nsigadde nze Teddy Praise sinkane olw'omukago olujja mbagaliza omwaka omujja Everybody come and dance and sing. Two chances.